Jebu vudeko, waliwa banyalwa ndaba atwalira speaker wa parliament Anetani Tamongo, ekiwandiiko omuli okwemulugunya ku ngeri minisitule y'ensonga z'omunda, jeba tulugunyamu okuli okuba mu mapasipooti n'ebiwandiiko ebirala nga babalumiriza okubeera abagwira wadde nga bagamba nti bazaalibwa mu Uganda. Kino kyawaliriza speaker wa parliament okulagira akakiiko k'ebyokwerinda okunoonyereza ku nsonga eno ng'ebizuuliddwa biraga nti bano bagwira abawedde emirimu ng'abanyarwanda bokka abakkiriza nti bannayuganda beba abawangalira mu bitundu by'entungamo Kisolo, Kabale n'awalala. Kati olwaleero abanyarwanda abazaalibwa mu Uganda nga bakulembeddwamu munnamateeka waabwe Fred Mukasambidde bakubye ebituli mu alipoota eno gye bagamba nti abaagikola tebaakola kunoonyereza kumala ku banyarwanda bano. Fred Mukasambidde nga ye munnamateeka waabwe agamba nti alipoota eno eyaleeteddwa akakiiko k'ebyokwerinda n'ensonga z'omunda mu ggwanga erimu ebirumira bingi. Bannayuganda bazaalibwa mu Uganda tebazaalibwangako mu nsi ndala, naye amateeka agaabasangawo abaagawandiika baagawandiika nga gabajjako obunnansi obwa Uganda mu kawaayiro namba 10. Era kye twabadde tusuubira paalamenti ya Uganda okukola kwe kugamba nti akakawaayiro kakyusibwe, nti wabeerewo enteekateeka gavumenti gy'ekola ereete bbiiru ekyusa akawaayiro. Mukasambidde annyonnyodde nti ebiri mu alipoota eno bivoola n'okutyoboola ekitiibwa ky'abantu bano newankubadde nabo bazaalibwa muno. Nga abamu mmwe mukitunuuliranga bunnansi kyokka, naye kino kya muntu kubba ssente zo z'olina mu banka ng'ayise mu kukuggyako ndagamuntu gy'okozesa ozigyayo. Omuntu okubbako ettaka lyo ng'ayise mu kukuggyako ndagamuntu gy'obeera nayo ng'ogula ettaka. Omuntu okubbako ente ezo n'okutwalako mukyalawo ng'akuggyako okubeera nga mu mateeka okkirizibwa okuwasa. Wabula nnyonnyodde nti bali mu nteekateeka y'ebbago lye bagenda okukwasa gavumenti erirambika bye baagala bigobererwe okufuulibwa bannayuganda abajjuvu. Balina okuwagira okukyusa ssemateeka ono nga bakozesa bbiiru gye tuwandiise. Ekiwandiiko kiswaza bo, kiringa olikugamba nti singa ogaana okwera oluggya lwo ki ekinaabaawo, era ekinaabaawo kisanga ggwe. Omukiise w'abanyarwanda mu lukiiko lwa Buganda era nga ye ssentebe w'ekibiina ekyaba abanyarwanda Oweekitiibwa Simon Kaitana ategeezezza nti tebakkiriziganya na alipoota era basabye sipiika agigobe. Komyunite y'abanyarwanda n'amawanga amalala gonna gonna agayita mu buzibu buno obw'okubajjako obunnansi ng'ate bannayuganda okuyimukira wamu naffe okulaba nga tuwagira etteeka lino lye twagala libeere nga likyusibwa mu katabo kano munnamateeka waffe g'abalaze. Jacqueline Nantale, BBS Terefaina, Gambuze.